Atumato esawa zino abula okuda ewa Bobi Wine omukulu Frank Gashumba atumato gakaba gakomba oluvanyuma lokubanti yagobeddwa omukulu Muhoozi kainerugaba Gashumba atumato mu interview emu yavuddeyo na kakasa na gamba nti ye bawumuza emirimu gye mu MK na yate Echo tichimugana kuwagira Muhoozi ya dengate matu cha mulumye muko era cha muko sezanyo Kuprojan Media songa ziba za mawudiri era nkujukizamo ate matu haji mukisa yewayo ukukwa saganyizako ensonga ziba ziganye gwe ali e Jordan ali e Qatar ali mu Oman ali mu Saudi Arabia nensi yona josinzira matu musindikile ka WhatsApp message ate matu alabikenti akwa saganya ensonga zona ziba ziganye kujukizamo ate matu mwe tubebaza yoneyo jimusinzira okubanga kumukutu mubeera kwemuli na yenga nsonga ziba za mawulire eranga esawa zino Gashumba alabika yejusa olunaku lwayatandika ovuma Bobi Wine olwensonga nti yalowooza nti temwatu yegase ku First Family na yerabira nti bana abasajja nabo yadde banyalwanda banne naye temwatu teberabira nti yajja abakolokota emabega eyo ate kati esawa zino atandise okudaininga nabo ye nalowooza nti ate mwatu bafuuka bantu be oba banne era mu mbeera eyo ng'akyayita mu bizibu bya muwala we Shira Gashumba ate kyaddaaki ye Muhoozi teyasibye zikweya yamugye ku kifo kye yabaddeko ate n'akikwasa omukulu Andrew Mwenda ekintu kino Gashumba kye yavuddeyo n'agamba nti kituufu ekifo bakinzigyeko naye abalayika bagenze okulaba ng'ate Mwenda ayinza okikola better than I do era mu mbeera eyo Gashumba ng'omuwulira ebintu birimu feelingi olabira ddala si mumativu olw'ensonga nti abadde naye ayuyewo nnyo omubiri olw'omukulu Muhoozi kainerugaba era ng'alabikira ddala nti yeesunze nti omukulu ono lwalituula mu ntebe ogufo ajjafuna gusava ddala ddala naye essaawa zino atandise okirabire wala nti ate mwatu bano abasajja oba wali obavuma kizibu okwerabira babalina we bakuterese bakozesaamu katono ate ne bakasuka ebbali era kye bamukoze ng'akyanyiga ebiwundu ebyamuwala we Shira Gashumba ate ne bino byazzeemu naye tulinze tulabe ekituufu omukulu ono Gashumba kikyagenda okubanga azzaako kuba mu MK yo yagobeddwayo yandibanga ate mwatu anoonya watandikira okwezza ewa Bobi Wine omanyi ye Bobi Wine talina buzibu akomyawo natandika okulaba bulabi olwoba ofunye saidi y'abantu naye ng'ate n'abantu bakoowa abali b'enkwe Progen Media likinga commentinga era subscribing.